Alright, weekend ya nerebi kanti weekend ya mapenzi. Walu wa mtu kukama nti hundi ya wasiza no gama nti ya wasiza. Bamu wasiriza. Wababa mkakati seku. Omukulu amanyikidwa nga Andrew Mukasa. Abanji gwe muita Bad Joy Events. Yava mu byokuyimba music nafuka politician ennaku zino. Era ng'obudde bwe obusinga obungi abeera mu politics we yateeka kati obudde bwe n'akasente ke kavudde nnyo. Yasobola kubeera mu people power nga yeyita activist wabula oluvannyuma n'ajoininga government era nga y'omu kati kubasinga okuvumirira His Excellency Bobi Wine. Amukolo okutanga bw'okiwulira atandise n'otukakaatirizaako Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'omutabani bwebagenda tufuga 2026. Ono munange struggle alabika y'omu ku bagifunyemu. Mwenga mukyagenda maaso n'okuba struggle alabika nti ye tali bubi ne struggle eno. Lwaki tali bubi? We twogere olunaku lwa leero ebifaananyi bye mulabako bya Bajjo Events asobodde okuba nga atwala obudde n'akyalako mu famire y'omukyala amanyikiddwa nga Lia owe Beautiful wa Bajjo. Bajjo ministry eno abayita ina mukazi we amanyikiddwa nti y'ono oba y'oli wabula ebozi yabaddemu nga ye Bajjo okujjako wabadde nga emboozi ya Fulufigo mwesibako nti amuyinamu omwana. Era ng'ebiseera ebimu tuwulira Fulufigo amuyita bbaawe baali baagalanyeeko. Mpozi era Bajjo Life Life ye gye twasembera okumanyaako yali ayagalana n'omukyala amanyikiddwa nga Azani Brown naye n'amulya ssente zonna mbu n'akamutuka ke yalina mu kusooka n'akamulya. Naye oluvannyuma Bajjo n'akita nga kirasi zaagaana okumakinga eyiye ne Azani Brown paka oluvannyuma yazuddeyo omukyala owa kirasi ye owa levo ye bwe banaasobola okumakinga. Amumuwishingira obufumbo obulungi omukulu Bajjo Events abeera ndaba post sezo nga ziyitinga neefaanani lwamu wabula nga comment ziringa comment comment ziringa comment. So munnange omusajja abeera ku TV n'aleka nakyo n'aleka nakiri bwatyo yeevudde ddene n'agamba wayi kangenda ate ndabe ebyobufumbo bino ebinaatandikira ye mukulu oyo Bajjo Events bwatyo bw'asobodde okubanga munnange agenda n'akyalako mu famire gye bazaala mukyala we kati oli official kitegeeza Bajjo ali mu bufumbo obutukuvu. Mwizi otaba tukuva mu chachi naye ke batuse ku level y'okukyala atusuubira Bajjo Events esaawa yonna okulabika nti munnange ate ayolekera okugattibwa. Okitegedde kale bwe gutyo bwe guli nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera. Kati Bajjo kavuddeko nze tusigaza kulaba Bitex n'abalala bwe gutyo bwe guli munnange omuntu omulabanga munnange omulala n'omulaba ng'ali awo ali bibye naye nga se omuntu omunagizibwa. So Bajjo bwati yasobodde omunnange okukulaga nti atulaze makiwa nti mwengeje mustruggling aye stroke aliraje wunzikiraawo weewaawo tunagenda ogenda mu 2 mugumu okulonda 14 nga ye amaze n'ofunisa omukazi olwoto byebyo ebya Bajjo Events omukolo ogubadde mulungi gyatadde mu famire gubadde simple simple gutuguddeko abruptly nga surprise nga bujjukira surprise ya mwana muwala Nina Rose ne Daddy Andre nze wasemaga.